tuba tulyeyo ekireka ne kyali wange nkola naye emirimu Maxidoni promota ng'alaba mu gurupu ekifaananyi nga balanzeeko Nkwakyo Carnival Jamaalo ng'agenda beera sayidi y'ekira kati ono nga nkubira promota yankubeera nga nfadiga kyaliwo bamulanze ewa ekira jangu tukole ki tugendeyo konzeye nga tulinya bodawo nga tutuukawo twasanga jagubalanze nga Jamaalo naffe gwe tuzolaba nga atudde mu motoka nange ntunwayo bwenti omaye muna abayimbitse tumala gabadumira nane biraddala nange era Jamaalo yennyini atudde mu kamotoka nja mubongeko onkuyambako katono nasooka ningamba ati kati ani amukwasaganya ndabaka baby lane atudde eri wa driver ono atudde wano naye nga baguddeko olugi side yemu nemuyita kuba mumanyi namulaba ne pilot oyo gayi nemuyita mugamba mwana sikyole ki Jamaalo ali biki nemugamba nemunjagala omutwalako asobola okukkiza ntugenda naye naye ndabira ekifaananyi nga ndabira Jamaalo kuba ebbanga naye maze kasemulabanga nange omanyi nengamba alakaye naye kasooke kase kirungi agenda yimba era gayi munjama nga mugamba ambuuza mugenda wakofe side yeyo mukono ngamba kasooke njogere naye oba nakkiriza nga adda mu motoka nga boogera ngamala afuluma nga mumuwa sente meka nga mumuwa emitwalo 3 mafuta mbisiza bya serivisi byakulanga nangamba afadiga yongerako tezimala biki njikola 5 ngamugamba akasobadde wano omusajja mugambe nze ndikyaliwe biki naye nga nange ntotoka ku motoka nga naye omusajja tanfaako Jamaalo gwe mmanyi bwasanga tunyumya bulungi naye ngamba waayo abantu bakyuka mu mbeera ebintu bikyusa abantu nagamba kale katumale oyimba wano tukole ki tugende omusajja ava bungi mu motoka nga nentambula yennyini waba atambula ali okabira ddala Jamaalo yennyini nengamba waayo kyali wange alabika yakyukamu netudde ebbali nakwata microphone nalanika kuyimba enyimba nga babasikayo babakola ki buli kimu nga twali sega waliwo abantu abamayiminga oluyimba lw'omuntu naye nga taagala byamukwatira mu biki naye nga oli nebomugala bakwatamu buli kimu yayimba ennyimba zaaliwo 5 endulu nevuga abantu wajjudde yalina gadeni nga wajjudde abantu bakuba nduulu nange erimuliwe katumale ngamba waayo musajja kata yafuye ennaku zino embeera gyalimu yakatala kwogera n'abantu ennaku z'omu bizibaana neneezo oyo zaweddeyo. Okay, twebaza Boniface Mezaya ye yakoze story